mutima lijja eyo okondira bebwe otandise olijjayo owulira livaayo abantu bagambe livaayo bakkirize nanga okusinga nsanyukira mu mutima wala twaganyewaawo naye kakati nlikyusa njagalesanya kuntaakazuna abantu balidabeamina musanyusiza nyo amina entebe niwogyetaaga baswiti entebe njibalekerewo oba njijewo ebeerewo ensoke njiwa omusiime onomoyirera oli mugole wetulire jagana gazala kuza kwengate ko tunyimbi ki ale nyimirira ko bina madala we bisoza nafe tuzeno kwemeza joli mzee tusaba osiibye tugende maasi obadde taata kuva ku ssaawa esooka tuli baana ffenna otuzadde nga tetumanyi watusembeza mu kitufuba n'otutereka ku mutima okwagala otumadde nga tetwekaanya tebafuna essuubi olw'okuba gwe ddadi otusula ku mitwe ensonga etulese tude twagala okimanye tetuli eno bajja abakwagala taata otusula ku mitwe ensonga etulese tude nochimanye tetulieno baja bakwagala taata mpawula saaka oyagala nnyo taata n'okukira bambibwa okimanyi gwe taata tetusulako okubeera nga tuli obeere omanya nti oyagala nnyo taata n'okukira bambibwa okimanyi twandikomyewo ku ssomero ku lulwo taata naye nsi yatwawulamu Tu vas me comer au sommet de la couleur.
siwa matungo Kukiri natuna nika Yete na kusango Enesi Kama kutuwa nangu Kama na kukuno Ani mkukuye Kulita ya kusuka Yawaza yukufunde kukonje Mausinga wakuchia Nechisimu Kaimba kumukamani. Hei, ungalonga butono. Sema kuhina melody
mayo mukulu ono era kabavanga mune muzo temujja musabira muri tutegeera ono ono tujja kulwana naye nga mbajukiza nti wobera mu kyaki n'owulira akayimu bisera by'ebirawo tutwala ebirawo.